Omubaka wa Kyadondo East in Parliament mwadanku nyingi agabidde abatuuze ebyensigo eziwerako ttaani nnya okusobola okufuna kye basiga nga bino bibadde okusoma lya Asia Nassan Primary School ekiteezi. Omubaka ono asinzidde awo n'ekokola ekibbattaka ekikyase ennyo mu kitundu lwakyo n'abo abatuuze amagezi ag'obutaleka bitundu byabwe nga tebabikozesezza. Okutegeeza abo bonna abaagala okubba amataka nti wadde Kyadondo nze ngenda okomaaninga okugaana. Abantu bazalino sigala no butuze bwabwe era ekimu ku kyetugenda okukola okuuma ettaka lyaffe kulikozesa alina akataka bako nekyosimba n'ogubadde mulundi gwa kusatu ng'omubaka ono agabira abatuuze ensigo era ng'agamba nti kino kyakuyamba abantu okwongera ku mmere yaabwe ssaako n'okwongera ku byenfuna byabwe. So ng'omubaka wa paalamenti leero nzize okwongera maso programu yaffe gye twatandika emyaka ebiri emabega ey'okubatuusaako ensigo n'okuwagira obulimi mu mbeera zonna ez'enjawulo. Abula bakubiriza obutalya nsigo mu bufu bw'okulya ejjiine beesubye omuwula. Abalimi njagala obakuutira bannange ensigo zino ziriko eddagala si zaakulya zaakusimba twagala okulambula era nga bulijjo wetubajjukiza. Sala malimbolimbo saako Fred Kiwala Kiku gamba nti enteekateeka eno sejjoloola ebayambye nnyo ebitagambika. Okunoonyereza kwe tulina nti ekituufu ensigo bagisiga era tufunye testimony okuva mu bantu ab'enjawulo nti egezezaako okubayambako mu nsonga z'ebyokulya awaka. Bwe tutongoza enteekateeka eno twasitukiramu kubanga ebayambyeko nga bw'omanyi ssente zaffe eza Uganda zaanaabuka ettooke terigulwako omuceere tegugulwako na bwe kityo abantu bangi baasalawo okuddayo ku bulimi era buli bwe tukitongoza abantu bakungudde nnyo. Abatuuze abaganyudda mu nteekateeka eno tebabeebazizza balaami bulaami. Ffe ngaffe abantu be abalonzi be tweyanziza nnyo tweyanzize otuwonyezaako ku njala Mr. Honorable Bwavu. Buli muntu yenna ali mutereka kayazi kasooli tumufunye yanga wasaisa kamulugwala tufune kasooli teekateeka egenda tuyamba okusobola okulima ebintu ebyo tufunamu sukulufiizi w'abaana baffe okusobola okweteekateekerwamu bwaffe bw'emaaso tufuna.